Omusumba Elukana Mugaganga yasumba ekkanisa ya Fishers of Men esangibwa e Kanyanya akuutidde bannayuganda bonna okwewala obusosoze mu mawanga kubono ye kanaalzaala asinga okuviirako amawanga obutabanguko. Ono asinzidde mu kusaba kwa Sande eno omubadde okwolesa obuwangwa obw'enjawulo okuva mu mawanga ga Ssemazinga wa Africa nga bano boolesezza ennyambala, okuyimba ennyimba, okuzina amazina wamu n'enfumba y'emmere enkulu mu mawanga ag'enjawulo. Y'abasajja bakyala Banyarwanda mbajeeta kitaama abanyankole mwena abalukundeeba. Omukolo gw'olwaleero gwomeddwamu omutwe abateeso nga kino kikolebwa buli ggwanga ne libaako olunaku lwe likulemberamu nga mu nteekateeka eno buli ggwanga liweereddwa omukisa okusabira abakkiriza okuyita mu nnimi zaabwe enzaaliranwa. Wakati ng'emikolo gigenda mu maaso, abakkiriza babitaddemu ebbugumu bwe babiibizza amazina ag'enjawulo omubadde ekitaaguro, akadodi wamu n'amazina amaganda wamu n'amalala ekikyamudde nnyo abakkiriza. Omusumba Mugagga agamba nti Katonda yatonda amawanga ag'enjawulo n'ennimi zaago era n'agaweeramu omukisa nga kye kiseera ekkanisa kino okukissa mu nkola nga kyakuyamba nnyo okutebenkeza eggwanga. China, Japan, Israel, amawanga galina agasamu ekitiibwa olulimi lwabo. Nations which honor their languages, they are very few. Uganda naffe wano kituuse. Naffe amakanisa gaffe abalokole tusoma ekitiibwa ennimi z'abantu abo. Awanjagidde aba minisitule y'ebyenjigiriza okusennyesera ku ky'okusomesa abaana ennimi zaabwe enzaaliranwa kuba omwana bw'asomera mu lulimi lw'ategeera by'asoma abitegeera bulungi. Era njagala okugamba Uganda tufuneyo olulimi lw'eggwanga lyaffe. Oba amasomero gaffe gatandike okwogera ennimi ezinnansi. Baabamu ku bakkiriza okuva mu mawanga ag'enjawulo basiimye abasumba b'ekkanisa eno olw'enteekateeka eno ey'okugatta amawanga era nabo ne bavumirira obusosoze. Akati tukola ekintu kino okugatta amawanga gonna nti tuli omuntu omu. Kino ekintu kijja tuyamba okuba nga tutwesosola nga tuli walala amawanga gonna nga niwe tubanga oba tufunye ekizibu nga tugemera walala. Omulokole bw'alokoka n'omugisa alokoka n'omunyankola alokoka n'omutoola alokoka n'omuteesa alokoka. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.